Buli mwana yandyagadde okuyita mu mbeera ennungi, okufuna essomero eddungi, okulya emmere ennungi, kwambala engoye ennungi, wabula abamu ebintu ebyo tebabifuna ng'ovudde ku bazadde baabwe okufa n'ensonga nnyingi nnyo ddala eziviirako abaana obutasobola kutuusibwako bye beetaaga. Kati nno abantu ab'enjawulo abavaayo ne bagamba nti katugende tuweereze obuweereza bwaffe tubutuuse ne ku bantu abo abatalina mwasilizi. Omusumba Kenneth Mutegeki ne mukyala we okuva Boston from America baavuddeyo ne badukilira abaana ab'e Jinja abava mu Steward Foundation. Libadde essanyu bbitirivu nnyo. Abaana bano bwe balabyeko ku bagenyi babadde balindiridde okuva ku makya nga batuuse okujja okubabuuzaako. Careful and wonderful, it is you welcome to receive you here. It is you wonderful to receive. I'm so happy for coming today. I'm reading for become a doctor. Omwami Kenneth Mutegeki yeebazizza nnyo olw'entegeka mwami Steward Kalyowa gy'ayiseemu nga ayamba abaana bano ng'ogasseko ne mukyala Olivia atasobodde kubeerawo olunaku lwa leero wabula n'aweereza obubaka. Okusobola kwabira nnyakula omukisa guno okwebaza Mukama Katonda oyo muyinza wa buli kantu atuwadde omukisa okujja mu kifo kino okubasisinkana. Njagala okwebaza ab'amaka gano abasobola okuba senga okusobola okubeera wano. Njagala kwebaza omukulu Steward ne ba teachers bonna nammwe staff basobodde okulaba muno foundation eno egenda mu maaso bannange bakwireko mu ngalo abooluganda mwebale nnyo. Mwami Mutegeki agambye ajja kusigala ng'akolagana ne Steward Foundation okusobola okulaba nga buli omu atuusibwako obuweereza obulungi. Naye nga nzikiriza nti eno si enkomerero n'enikesi ntandikwa butandikwa. Tukireko mu ngalo ekyo era neebaza nnyo Mukama Katonda olwa Sister Olivia eyatubuulirako obuweereza buno etusikiramu era nga nze ng'omusumba obwezo nja kubukwasa mukyala musumba kuba eno ye area ye era kati nja kusaba mwami Steward n'abooluganda bonna mbe nga mukwatagana naye wamu ne Sister Olivia okusobola okutetenkanya okunoonya ebyetaagisa eri abaana jageza okukwatiramu n'abooluganda abali eri tulabe nga tukola katono ketusobodde Mukama kaana batusobozeza konna sokola muno tuyamu n'abaana bano tusobole okukola obulungi oba tomanya Mukama asobola okuggulawo enzigi ate mu mbone bavaamu abaana ate abalijja eri tusobola okubeera obulungi naye basobola okukwata ku bannaabwe. Ye mukyala Musumba Mutegeki asiimye olw'enkola eya Steward Foundation nga bw'ebadde era ne yeeyama okuba nti nga Katonda ye mubeezi ne yeeyama okubaako kyatuusa ku baana bano ekisingawo. Abaana Mukama yeebazibwe muli mutya nno musanyusa okujja obalabako leero. Tuva mu kanisa bagiyita Annointed Worship Center. Can you repeat that? Anointed. Siwulidde mukyogere nnyo mpulire. Ekkanisa eyo simanyi oba omukulembeze yababuulidde ekkanisa gyeri naye ekkanisa eri wabweru w'ensi eno eyaffe Uganda mu America. Kati gye tubeera kati twafuna omukisa omu ku bantu abajja mu kkanisa eyo okuweereza wamu naffe n'atubuulira about you guys, n'atubuulira ku mmwe ne tusanyuka nnyo ne twesunga okubasisinkana era kaddaaki Mukama akikoze era Mukama yeetaaga engalo ez'amaanyi. Ye mwami Kalyowa Steward nga y'omu ku bakwasaganya abaana bano mu Steward Foundation yeebazizza nnyo kyansusso okulaba nga abasumba okuva e Boston balonzeeyo Steward Foundation okujja ne bamiitinga abaana bano. Wabula ndi musanyufu nnyo musumba. I am so happy man to see you today.
era abantu bonna abeeyo bwemuba muzeeyo mubatugambire tusiimye nnyo, tusiimidde ddala, era nga nzikiriza Mukama nti enkolagana tejja kukoma wano, kubanga nze mmanyi nti omulimu Mukama gwatandise yagumaliriza. So Sister Oli mumumpeera obuba, mwebaza nnyo nnyo nnyo, yeebale kubeera maama, kuba oluusi kitwala omutima ogw'abamaama. So tweyanziza nnyo kyaki yonna eya AWC, mubatugambire tusiimye. Kulisimasi y'omwaka guno ndowooza yesinze. Abaana basanyuse oluvannyuma nga baweeredde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebitabo ebyokozesa nga taamu etandise, era n'abantu ababaddewo abazze ne balaba embeera ebaddewo babadde basanyufu. Oluvannyuma abasumba basabidde abaana bano okulaba nti Mukama Katonda akuba empenda weewaawo basobole okukomawo, basobole n'okufuna obuyambi obulala okusobola okubatuusaako bye beetaaga. Omwesigwa Mukama nkwegayiridde wa brother Steward omukisa ogw'enjawulo ogw'omutima ogw'omusukundo olw'omutima omulungi Mukama kano okufaayo eri abo abali unprivileged naye Katonda wange Mukama leka afune okugabirirwa okwanjawulo Mukama okuva mu nsonda zonna ez'ensi wamu n'ettiimu gyakola naye kitange Taata omwesigwa Mukama Katonda wange Taata n'okuzitogayana kw'emitima gyabwe ayi Kabaka Taata omuyinza wa buli kantu Mukama leka baleme kubulwa kitange Taata balabirire ne famire zaabwe zonna Mukama banaafunanga ebyamaanyi, banaafunanga omukisa mu kyalo ne mu kibuga nga bayingira obanga bafuna kitange omwesigwa omutukuvu omulungi Mukama engeri gye beewaddeyo okulabirira abaana bano Katonda wange Taata boonaalamiriranga famire zaabwe. Nze Nagujja Serena akukuŋŋaanyiriza eggulire lino.